sedo kulia. Mujye tulie. Mujye tulie. Ateri woma. Muna wikate mchi tegera, mtegezi. Inerie mfuri wa Hajjat Madina. Iwoma. Muli mchamu ina watu gobe nida. Enzoabe chuse mfuga nao ino kuchusa. Baga menzoabe chusa. Mutwe nao chuse mfugo. Something like that. Ulugero ulu apply nganti. Ensibwe chuka anga. Nao ino chuka na yo. Omchala Hajjat Madina. Bibuza. Yomuku bachala. Abaya tikiri enyo minda streno mumumanyi. Baga kwa takone kuseni. Bazigabila mnyonyi. Nga bachala wa Pastor Augustine Higa. Ye noli omchala. Gwe mwaga mangani enongo bugele kwenye nankani. Bamu itani. Nabi omkazi yes. Bali ba amanyi ngenseba tia. Abobola ba. Baya na ameliza ku music industry eno bakole ebintu ebya banagwana ebinokole banagano beyagala mu music industry eno bakola buli kimwe kisoboka but munange bintu birimu okutega ekibatu kuno obutamanya kye twagala okutabira focused okuya ne babosa abali batyo batyo byabaviirako kubanga ekibiina kyabwe kyali band kyasaanawo era buli omu nakwata kage kino kyaviirako Hajjat Madina okugwa flat n'abanga atabeera nko na star era bwate kwe kusala baddukira business y'okutunda amenvu era nga last week mwamulabanga embeera gye yali alimu yalimbi nnyo ng'aludde n'okulya ku nkoko baamu enkoko n'emusanyusa ng'alinga atagiryangako munange naye omukama agenza amulonda mpulampula bwatu business ezizewa gye advancing ey'okutunda amenvu ku kkubo agazi ku online. Era bobe agala amenvu oteka mbutesi WhatsApp number oba nogenda ku app nofuna mukyala Madina bwato oluvannyuma lwaka video ke yafulumiza angeza kubanga demonstrating engeri gyatundamu amenvu n'okugawana wanamu engejagawo menyoni ngamba yi aina ekikeche kyamenvu kiyakola ekirala aina galima agenjalo nti yagalimira muggulu agawo menyo gatendereza atyo oba ye mukyala oyo Hajjat Madina bibuza lenga she's trying to struggle to make a living. Okusoko wango ulambu wibira bulungi nyo, but yomuku bachala. Mei bibo nzo gwa wabula mbabu kwa tabubi. Wabula gajarida. Anyway, tomancha kumudamu. But naba ngo ulambu wibulibutyo. Mwaka manti yadaba deko star, you can't believe. Nti yadaba deko star. Musiza wazungu loo kusanga star. Basta omuzungu kastofu ka star, bafano wa star wawwe. Ne wano wejini Kenya, people like Wairo na Zizba Innocent. Ne wane wafe, baserebu, ajana yatikile miyake vili, gumu na agua, bafaba na bafate baina che baina batu kesita music na bagwako ate music bako kote bana plan B wano watu wano tuna bantu nga focus yenu ata nikakuyimba manchi mu kuyimba the last 20 years akumaza ayimba kati singa bwe chonone kam taloza kushani majority of them te baina business ndaze bakola chovula ne musene ne mwetuli yokubanga te wali music mabara te wali music mu kilabu te wali music kubivulu ate wali performinga abayimbi bali mu struggling to one next te yuta bana chakulia kati abatonto nobageza kubanga bachusa obulamu okudivertinga minds abo kusoka kumanya nti mutufu toyina kubesengira ku business emu yako yimba kyobala tuzokwanga bayiye ebisoboka ero no byagenzo ate kati ono byasaza okuteka business ni online abantu te bavumye muvume mbutama inempi sata manyi kulia kulira mbantu ate simanya nga ina kakodi okeke yali ayiya aina biyego bira bira okitegeero ba ndi embera je bateka okuwayimbi je mweteka ate vile okwanga abantu balekera obayamba ne birange bigenda kongeyo kati ono omukyala embera mwali yetaga buyambi, yetaga na sente, yetaga kubanga wako ni wachuka. Nino promoting go promoting za mvuge, okusoka kufuka wenja ulu, oboku wako chafuna. Abantu bali mukumwogerera. Obo chitegera. So, andoze bere, chivecha kuiga, koronono, atamu higi demu, mboto bolifa. Nenga tuwani betu funecho kuiga, netumayati mkorona season yeno. We have to change lives. Tuino kumanya, ole mgeje butambula, mbibie mbibia dela. Siku loza togenda kubira staff forever and ever, amen. People like ono mchala who could believe nti yani bade mumbera bwete nze waswe Manuel.